Chitufu, wandi aga doksanyi sabuli muntu, nadala mikwano jo, enganda, kote kano mwagalu wawo, kubanga buli lwabeera omusanyufu, nawe lieriwe sanyulio, na yesi changu, hehe. Angie, will you marry me? Anti buli muntu kunsikuno, aina eneisaye, emberaze, kote kane bigendererwa. Ebyenjawulo wesanga munnange olemereddwa. Iyo kimanyi nti okwagala n'okwagalibwa kuba mukisa gwennyini, because love is a miracle. Saturday ne Sunday kusawa satu ezekiro tomusubwa jukira tuba tunyumirwa ngate bwe tuyiga. It's a time keka sirako.